Ebintu bino bya Eddy Kenzo nali nabyesonyiwa era saabyogerako kuba nagirabanga diversion nga teyina kyegatta ku ggwanga Uganda n'embeera mwe tuli mwe tutambulira. Eddy Kenzo okyakaaba nnyo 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 n'okusinga olwa nsonga abantu be musupportinga temumanyi nti bali essanyu lyabwe kulaba ng'okaaba, kulaba ng'onyolwa, kulaba ng'olumwa. Ne bakuteera ddala ku kisenge bamala okwavuwaza ne balyoka bakuzza mikono gyabwe. Eddy Kenzo tobuzaabuza bannayuganda. Ffe tetulina budde bwobwo okuleka okusomesa abantu ekigenda mu maaso. Eddy Kenzo, ennyonyi zo wakozesezza za helicopter, security, Museveni yagikuwadde buli kimu n'ekivvulu ky'okubeerayo ekkololo mu abamanyi endagaano zammwe. Abayimbi bo waleese okubasasulira na buli kimu. Ebyo tukimanyi bulungi gavumenti yeyinza obikolera. Mu Uganda omuli Ebola ne bakukkiriza otuuza emitwalo n'emitwalo gy'abantu. Omuli Ebola nga n'abaana abali mu masomero babaganye okudde waka baliko obukwakkulizo bamale kubagema na kubeekebejja. Goveyo ogambe bannayuganda nti bayimbi banno be balwanye naawe ne mwerabira omuntu akufudde omuyimbi embeera gy'ayitamu. Eddy Kenzo kkiriza gaana ekikaabya amazima ekivvulu kyakusaze. Fenga abamanyi ku bivvulu kyakusaze awulira naye ky'oyina okkola kwe kukola omulimu gwa mukamaawo leka kwebuzaabuza busimanyi oba twawukana mu langi oba mu kkala kola omulimu gwa mukamaawo kubanga tokyasobola kudda kumpi eri tosikyasobola kudda eri bantu oyina ebyobugagga ebyokkuuma ate nga byonna gavumenti ebimanyi era byotiisa. Kati Museveni kyayagala osomesa abavubuka nga ttiimu ze ez'omupiira obalaga obulungi bwa mutabani we obalaga obulungi bwa muwoozi togenda kukaaba teri agenda kuyiga kubanga Museveni waba akuwa ssente aba ayagala otambuze enjiri ye osomese enjiri ye. Leka nakugamba nti abayimbi bakubeereddewo nga bakubeererawo batya Eddy Kenzo ne basinga abantu abakufuula Kenzo abayagala ennyimba zo. Nedda da ku mulimu gwa mukamaawo gukole ogenda komukaaba teri bakuyiga ffe tetulina budde bwo tunoonya mirembe mu nsi yaffe twagala kujjako nakyemalira tetulina budde bwo Eddy Kenzo mbu tugende ebweru okima emirembe ate ffe abakumalako emirembe temumala ku pulezidenti waffe mirembe omuba temusobola kweterezanga abantu ebyo byammwe okay. Oba temusobola kwetereza abayimbi ba Uganda ne muddako ku saidi y'abantu temuddayo kutuwolomera. Nze nkuwa ekitiibwa wanteekako mu luyimba lwa Semyekozo edda nga ntandika komedi naye munnange nsaba n'abannayuganda obawe ekitiibwa Eddy Kenzo ebyo bidaivasoni byammwe tetubimanyi tetulina budde bwo Eddy Kenzo. Tuli eno tulwana kuzza baana Uganda kwa luwasani kati kuliko abalala 50 baagala kudda Uganda babonaabona Uganda temuli mirimu tudde ku ggwe mbu tukuyiga kola mirimu gya mukamaawo nga we yagikulagira vaayo somesa abavubuka abakuliraanye obulungi bwa Museveni togenda kukaaba naye olikaaba mudda kuba ye tasiima kyenyinza okugamba. Sawa zino tojja kaaba kati senga osomesa ensi obulungi bwa mutabani we oba obubwe n'obusomesa abavubuka abakusupportinga. Ezo views gavumenti ky'ovola bazoyina gavumenti ky'ovola bayakukkiriza otegeke ekivvulu mu ggwanga erijjudde Ebola nga disitulikiti ezimu ziri ku muggalo gw'otegeke ekivvulu. Jjukira waliyo abavudde emubende waliyo abavudde wa bazzi naye okujja mu kivvulu kyo wabadde wakwa kwa kulizo kati saagala obuzebuze bannayuganda.